Nze Lukwago Swali mwebale gye mukola. Congo essaawa yonna Kagame baali mutuuka we twagala. Essaawa yonna Kagame baali mutuuka kubanga amagye ga Congo gayina eryato ly'abalwanyi ba Rwanda ababadde basazeeko lye baakubye balikubiddewo nani stop. Kagame ne Mwami Museveni balizootinze ku label tactics ze bakozesa e Luweero. Ebifaananyi tubiyina wano naye tetusobola biraga, bayinza otubaaninga n'okupostinga video nga bwe batukoze ku live after sharing some sensitive photos bagambye ze violating rules and regulations standards za TikTok live. But ebukavu kitabuse ituli bahema Museveni ne Kagame batandise okutta abantu ba civilian bamale banoonya international sympathy na attention nti ate bawazalendo n'amagye ga Burundi n'aga Fadaka nti ge gali okutta abantu abo deliberately. Ekirungi international community Kagame mumanyi bamuprofilinga dda. Waliwo ekitta abantu kati ekigenda maaso e Congo olutalo baluziza mu kutta ba civilian deliberate killings. Okuva laala eri gye bakuba batirawo awo abantu 3,000 naye Kagame yakafiirwa abajaasi 4,000 era emirambo bagijjayo nga bwe bagitwala ogiziika mu cemetery. Satellite images abamu muzirabyeko bali bakuba. Chad yaweereza abajaasi 1,500. South Africa nayo nasembe byowulira nga bali Lumumbashi yaweereza 3,000 bali somewhere. Tanzania nayo yaweerezaayo abajaasi 8. Burundi neweerezaayo abajaasi 2,000. In fact abaayo yabajjayo newa Somalia nga baagala basooke basorting out this Kagame issue. So ensi Germany yaweereza ba military advisor e Congo 5. Then waliwo ba mercenary ba Blackwater okuva mu America nabo bayingiddewo specialist. So twagala mutegeere gravity y'ekintu kye baagala okukola ki dealing nabo kubanga they are dealing with rebels abali ingrained within the societies of Goma. Badde bakola urban warfare. UPDF abana nabo bafa. Mirambo egimu bagiziza ne babagamba mbu ba South Africa babatuttewa emurago. Babaleetedde na mutuleera. So abavubuka mbakubiriza temudda mutambula kiro, temudda mukunywa mwenge woba onywedde mukko kubanga it's your right okunywa mukko to take some zip, but temunywa omwenge ogubajjako. Waliwo muganda waffe ali South Africa eyo naye nga Munyarwanda yatugamba bajje Rwanda ne bawamba abaana nti babakutte Aidan Disodale ne babatwala ne babasaza omugga ne babatwala ne babatendeka for like 2 weeks ne bamala ne babakwasa emmundu mu ba M23 be basoosa ku front abo bakyakayiga then bana abakugu be basembe emabega be babeerere ki ekkubo. So ne wana abavubuka tubiwulira bayinza otandika obikola babatwale kuba essaawa yonna wo against Kagame lugenda tandika. South Africa tayinza ku deploying abajaasi 3,000 ekiri e Bukavu amba sampling ko commander communication gye yampadde from M23. Muno mu Uganda ndowooza nzaafunye omukisa ogwogerako nabo. Mukisa nagufuna kuba nabayita mu live yange ne bajja ne tukwatagana information ku information. They are feeding me information ku information. Kandabe wano ka message yako kavudde wabamu ku bakomanda ba M23. Bifaananyi sijja bigabana namwe naye nga ngamba now we are going to fight back. No, now we are going to fight Blackwater in Bukavu. Day 700 from USA. That is M23, a message from M23 commander.
Chad sent 15,000 soldiers. South Africa sent more than 10,000 soldiers. My brother, Germany sent 200 so-called military advisors. All are here to defend Bukavu. We are going to work on them from today until I come back to tell you how we treated them. They must learn from us. Bye for now, brother. Yes. Okay, Commander. I'm ready. I'm ready. I'm waiting. Commander yekubye emizimu banna. Igwe, omanye kiri e Bukavu. E Bukavu, we bakizudde nti banabe mu 23 bekwese mbantu. Kati bali recruiting aba civilian bennyini ba joining those vigilante groups. Esake waliyo neyo jempulidembu gye bawambye so ekizibu bagenda kikwata ku nfeete. Essaawa yonna Kagame waatakwatibwa bwe batamukwata kumuyoola bagenda mukuba essasi. Ekyo ekintu nkiddamu. Agenda kuba essasi baasasini gye bali abamutrailinga. Waatakwatibwa kubanga bagambye basooke bakole whatever is possible okubakwata. Abayinza n'omukwata bayinza ofubutuka mu ggye lya Rwanda basevinga ekifaananyi kyabwe okwewala okgenda mu lutalo n'ensi endala ze battidde abaki abasirikale baabwe. Parliament ya South Africa mwagiwulidde yakikonyeemu. Chad egenda yingirawo n'ensi endala zigenda kujja nga dozi. So this tension is they cast our minds back to the 1998 second Congolese war. Ensi ez'enjawulo Libya, Chad, Angola, Namibia, Zimbabwe we zajja ne zeegatta zitaase Congo okuva ku kulumba kwa Kagame ne Museveni awo. MRC, Movement for Liberation of Congo, Rally for Congolese Democracy, RCD movement yali ya Bemba nga wagirwa Museveni, RCD yali ya Kagame ne batuuka wano e Congo ne beeyawulamu RCD Gome ya Kagame ne RCD Kisangani. Museveni ne Kagame ne beekuba. Okay? Ne beekubira Congo eyo. Kabalebe oyo natta abajasi ba UPDF. Naye Kazini agamba twali tugenda bakuba nga tusobola. Museveni n'atuwa order nti tubaleke tetubakuba. International community yandibajjeeko obuyambi bwe yali ebawa n'okuddamu okubawa clearance ogende Congo on their behalf. So kizibu kibadde ngaawo naye kigenda kubeera sorted. Museveni ne Kagame babagobye Congo, America, Bungereza, European Union ne United Nations tebakyabaagala bakozesa nga bapapeti baabo as their proxies. So they chose to use Angola and Tshisekedi yagenda ne yeetuukirayo direct. Kagame ne Museveni balina okugibwa mbuyinza essaawa yonna either through military strike oba okuba ku bajjeeki oba baasasini okubanyiga. Geego gennyina leero. Mwebale. Bannange mwebale kujja mu live. Live bagisuspendize for like 7 days. Tujja kuddamu okukola ku Tuesday 18th ku ssaawa 2 zennyini ez'ekiro. Mwebale.